kadama. Eti ngome sanga kadama, kubanga na kowo kudaga. Katiwe sikole maria wa, ngateni na nobufu na nyiziwa. Bolanga kalogo yini, nevi meleva mpabia filiji. Nweba nyize neva kubanga, gano musala gula wokutuka. Madamu posi, Emili muonde tedo chichawa. Kele nyokumacha kula butapowa, ateno tazima. Kula anda kaloko yi, nemi meleva mpabia filiji. Etiko zesanga kadama, kubanga na kuhokudaga. Bachunya kadama, neva vuma neva kuba kadama. Musala baguma bakadama, nolumu bata bakadama. Bachunya kadama, neva vuma neva kuba kadama. Musala baguma bakadama, nolumu bata bakadama. Osa dia tata? Lungzo, wasuzoti. Ndivu lungu. Yevali. Kai tata. Na wajewali. Emisumo jikenda jitia? Emisumo mjiwa demiru nji tata. Evanis, saaka la kuzanjila ndisumo. Njaka lukulichi ya kutuwa. Bila kumusumo. Iye tata. Jikenda bulungi? Jitambla bulungi. Tata na wajewali. Mkari mwono. Mani emisumo jino? Iye. Tijika aga kuzanjila. Chuda mwana wampu. Mpulide tata. Kule chintu echa kutuwa. Nga kuda kusoma na kuda mkuzanya. Yeta. Bila kuchintu wachi? Chimu. Umanyize kubana ambira mkambu. Yeta. Mkugambia katina adi mkambu ni hati dokuta webanga tono maso. Mkugambia mzee ya kula ya chingu kule la. Uchila pa? Yeta. Mwebale kusoma. Kaya tata. Na mwebale kubira ongo mpele la kubanga. Oboli ya wandi wado inebi ntuwe bila labi okula. Sente ngazi nonozi teka wantu awala la wakukula nyumba taka moto kanoko ya galira mwula mwubo kuba sente zoe zikolele. Ni wosala wono nteka msente zoe nange mbele andi musanyufu. Kubanga omulembe guneno mtu wabata somye. Ni wankubadenga bambaga manaba somye wa ulu emili. Mna echi singa kukubira ango somye. Numa nyomu ni mungu kugendo kujira. Nti kugenda kuba kukubeza. Onene makubira nga kumenya. Tata njagala airtime, tata njagala sente za taka. Uhuli yao no kuagaliza ibitali birungi nsa sikile vyo ina. Kwazi wasoma bichi? Wasoma bichi kwazi? Information technology vya ICT. Na inga mwurulimi ulufutufuti vili inga bintu vya computer vina vima vikali magazi. Nga bula babana abakola software. Zanibwa de programu za computer, okuzikozesa. Okubeera nga olaba nti osobola printing ebintu by'olaba ebya president, ebya minister. Ebintu ebifaananako ebyo computer z'ebikola. Naye nga bivaamu kasente, singa omuntu aba abitegedde n'ateekayo omwoyo okubisoma. Ewe omanyi, ebintu by'okusoma ebyo si byangu. Bw'oteeka okusoma ekintu ky'olaba nti kinaavaamu akakiri? Akasente mu maaso. Iye taata. Njagala osome, okole. Ofuna kasente ddala kanaatimiza okuba kati ng'olaba sikyalina maanyi. Sichi asumula kubisa na mbavuka, mbili mwede ya mbavuka. Chila, nisikati kutungira ni? Mwe. Chila, katinjaga lwa kule, osumio funo mwini, mkule jitwe liyo. Manyea sisi ya kuzanya Ibanez. Ibanez sisi ya kuzanya. Nisikati wedi, ticha asini kibwa mwa manyo. Yeta. Tumile mbeja fetu wabira nga mwa tuwe ya gila tuseka, tumanyo, uja kupako mkumbio, ugendua gule wali, ufune kumibiri, ugule kaka, wakagati ome, utehiri. Manikiru nyama ya gulanga nyosu lunana lusamu. Chila, nika kati kiyo nyama sikuli ya sivani mituwa remeka. Mzile nyama techari nyama ange mwini. Techari nyama ange mwini. Iyo tata. Nyinge bintu yosu na Ibanez. Bina hava mwa kasente. Tata. Mwini. Bintu kijia kupa mwa kasente. Ne waluo emitendila jaminu ndiyo video kufuna sente zino. Chila. Ukusoka ne malo kusoma. Nintandiko kunonyo omulimu. Oba ne malo kusoma. Nenzijia nukwatida kuno mfunila ya kasente.
ninsobola okutandika we byange akasente yeta nakwata sente ndika mu school fees ninkubira nosoma ate kati nkwata sente ate zikuzza ate ku business oyino okwejenga ngo musajja okwimira ngo musajja ononye sente kakati nakwata school fees nzikuwadde ate nkwata sente ngoteke mu business niba nubaga bokusoma kada kitufu bagalo soma naye ebintu byensoma amazima gali nti esubi nga weriri nti lyenina mu bino byensoma sisobola bitandika nga ndi bwomumba neetagako support okuva eri gyoli yadde ngo atatu obadde omperedde naye mba nina okugula ebyumaezo computers ze bakozesa ebintu ebyo za bbeeyi ekifo we naatandikira ngenda kusoma nga just nina mpapula mukyo ne nsaba woba osobola okunkwatira kunfunirayo kyonna kyoba osobodde nensobola okubeera nga tata nsabye nti sisobola kutandikawo nga siinaawo support yonna kuba ngenda soma nga nina mpapula njereere ate we ntandika okunoonya emirimu era nja kugamba nga mpa transport buli lunaku nkusabye transport era naye nje mba ngenda onoonya emirimu mba nina okufunirako ekyokulya naasiiba njala nga nnoonya mirimu ku street taata Ivanis mwana wange wangi taata kiki otulaba kiri mu ggwanga taata buli kimu nkiraba kaakati ensonga ezo ngenda kumala kuzinyola mama wo ndabe kubanga munange saagala nemalirire muntu omuntu oba olina omubeezi ate olina okumugamba nti mwana agambye bwati ne bwati ntulage kinaddako mu maaso naye sibyangu mwana wange Ivanis sibyangu anti kati taata ekiriwo nange sandyagadde nemala okusoma ate ne nkufuukira omugugu awaka kibeera kya buswavu nga bagamba nti ate abaana ba Mr. Lukwago baabo bamala okusoma batudde waka yabalabirira taata nga bw'ogambye kati gwe mpadde emboozi nongamba nti eddako mwagulanga ennyama sente nki kati buli kimu kyali nnya kati ate we naabeera ewaka kijja kumenya nnyo naawe mwennyini oba ondaba ng'omugugu mba nga ataasoma so nensaba nti ekyo kye nsomye ate nga kyeninamu omutima gwe nti gwe kyagala nkigusize ddala oba oli awo nange nja kukwatirako ku bato bange nkolye nti olukwago waabwe kati kirowooze ku nsaba ne maama abeere nga naye akikkiriza mu mutima mulungi katulabe nkale taata neyanza taata subi lyange kati lisigaddemu gwe na maama ojja kulaba beera mugumu ekyo ekyo kyoto kitya ye taata kujja kwogera Osibi ota anti. Bulungi muwala, osibi ota nama. Bulungi anti. Neba nangi anti, nga tubira bira unyo, obulabula. Emirimu ginkwata. Mbeera eyo nga ndi bize, kuduka ba kasitoma nga baagala balya bukunze. Naye ku Sande mbeerawo. Obeerawo naye. Zinawe nsele nsinga mbeera onori anti yeka gwenga toli imu daleti okera kumacha genda. Anti nange mba nginze kunonya sente. Naye ku Sande mbeera otofayo. Era bulijjo wiki yonna nga nesongola olunaku lw'onaasiibako ewaka. Kati leero nsiibyeko. Nina kye njagala okugamba. Oba kiki ekyo nga? Akuba ntyamu. Mbuulira totya, mbuulira. Waliwo ensonga ennyigirize eyinza n'okuntamyawo wano n'omulimu ne ngukoo. Ate namu kiki? Wano nze nakuleeta kiki ekikutuukako nga siriiwo? Anti nkugambe? Mani simanyi bw'ogenda kukitwala simanyi oba onaabikkiriza n'ebingenda okukola. Kiri oke soko oyogere mpulire. Anti desire oyo. Ate desire yakukoze eki? Anti desire alabika tanjagalawo wano. Ate ku lwaki nze nakuleeta afaaki ne gwe. Anti desire bwetubeerawo wano otukolera emirimu omwoleza engoye kiki ennyo kyafa ne gwe kiki? Anti. Anti desire oyo mulaba? Anti desire abeera mboggolera buli ssaawa. Anti desire ebintu we mbikola abinzirisizaamu mbutebinyiridde. Kati okusimula olubalaza ng'olwo ayinza olinnyawo n'ebigere byena ngamba mbiddemu. Wenjoza ebintu ng'ebyo biba bitukudde nga mbyezeza bulungi nga ngamba ebintu tebitukudde biddemu.
ng'ebintu abikozesa wembiddamu byoza kwegamba ebintu n'embeerezesa wanga namba engoye bwezoza azijjayo kuwaya n'aziza mu bbaafu mbu tezitukudde nabeera ng'amboggolera bwe ndya emmere nendekawo ne wekaba katono angamba totawano gisuula funawo ogiteeka enkya ogenda tandikira ku eyo kale siganye okugitereka nene weba yannaku ssatu angamba n'olulala ojja tandikira ku eyo oluusi nyinza n'okubanga ndi obanywa kutuzinaabinjiira kwegamba anti desire simanyi oba namukola ki oba namunyiiza Desire oyo nga muntu mulungi nga kyemanyi tasobola kukola ebyo olaba kyegambye anti nkugambye togenda kunzikiririza ayinza obba muntu mulungi naye nze kunze kyekiri kyegambye mbw'oba nina kye namukola oba tanjagala simanyi nyinza obba mmulabikira bubi nze simuwayiriza anti sisobola kuwayiriza muntu kati nga mpayiriza waaki naye Desire muganda wange manyi ebyo tasobola bikola ndabika maze nabiseera byangu kugamba kale tofaayo ngenda kwogera ne Desire anti ogambye ki ngenda kwogerako naye Desire ndabe oba abikola oba kubanga Desire si muntu mubi muto wange nkuze naye omanyi omuntu ayinza kuba akola ebintu nga tabitegeera ngu bibi naye ngenda kwogerako naye tulabe anti kati bwona mugamba mbunza gambye ogenda mugamba ati kati bwe mba simugambye ne munyonyola yagenda kubitegeera atya anti kati awagenda kwongera kumpisa bubi bwona mugamba mbunza gambye ha oli muto wange tujja kwogera ebintu tujja bisotinga utu nedda anti awogenda kuba oleesa obuzibu obulala tewagenda kubaawo obuzibu naye kirungi nze nakuleeta nze nakuwa omulimu anti gwe anti Desire tumumanyi womugambira mbu nina kye nagambye ekimukwatako ate ogenda kuba oyongedde byonoona bambi totyagumira ku nze nja kwogera naye oba kati tubireke kubanga kaakati anti Desire agenda kunyiigira agenda kwongera kuntabukira kati tunabisootinga tutanga ye tamanyi kiki kyakola ayinza kuba abikola nga takimanyi kale anti kasita onkakasizza mbuno ng'olina engeri egy'ogenda okwogera naye kankikulekere kale it's okay ndakwogera naye kale anti okay naye evanizi eyo gy'osomera toyinayo mikwano tate mikwano mingi nze ngumbeera n'abantu nambi girlfriend mukwano ogwo nga muwala tolinaayo mwana wange nze ndabukuzi tata gyebali esigani gyebali naye tolina girlfriend wogwanti omuwala gwe nsuubira okubeera naye gye bujja mu maaso tata kituufu kyo kiri nti nali nzijagadde nsooke nfokasinge ku kino kye ndi mu kukola ekyokusoma kubanga omulembe guno we naaguteekamu abawala mu taata sente zange nyinza okakana ntandise okulya fiizi ntandise okubeera nga nyonooneka kati amazima gali nti mbadde sinakitunulamu nnyo newankubadde nga nina omuntu gwe mbeera naye gwe njagala egamba olinayo gwobeera naye ninayo taata kale omanyi kakati gwe omwana omulenzi bagamba nti omwana omulenzi bwakula asira n'ekitaawe onoonsonyi omwana ngaokugula ekintu ekyo kuba ndaba oli musajja okukoze ki okuliriti biribu byonna kati okuliriti nze nawasanya mwoyo nlowooza olwamalako junior ezedde oba muno tumuzimanyimu ekibiina ekyomukaaga wenawasiza nnyamu ngankyali mwana muto bwenti kyova olaba nti nebazaala mangu kati naye nga nti ngaguba osomyeko ekimala oba ofunye omulimu ofuneyo omubeezi ngaate omubeezi wennaku zomunewe naye okwetegereza tojja kusanga muwala mu kkubo nti mpasa omuwala gundi mbaze omala kulaba nti ngenda kuwasa mu nyumba yaani ngenda kumwona ogwendeese mwana waani okiraba kakati oyo omuwala gwoli naye waggwanga ki tata omuwala gwe nina tata munyankole
Ye tata. Aya. Ikari. Kozi tebe dirabo. Uja kuhiso muna nkuli nga wanchima. Sana waliyo na wende. Na inga. Nga wachiri ntisina wa kutuka nti nsaze oda nti kwende tata. Mazima gali nti. Fona ugwemba dentu nulide. Of course we naba mulese nga takusanyo de. Osobola okunyambako okutekenkanya okulaba nga nkolaki. Ngompa ku muntu omutufu yandibadde atya. Kati nga gwe wafuna maama. Ngamba nti nasanga mami wonga ba mu family weti baali bakozi, baali basoma, baali bakola kino na kino. Nange ne sitakuswaza kuba kati amaka ge jembere eyo ne bwe mba mpita mpulira. Amaka ga Mr. Lukwago mulimu abaana abalina empisa. Kati gwe onakuba ekifaananyi ne nkusiigira ekifaananyi nti omuntu gwendeese talina mpisa ajja kukuswaza. Oba oliawo nga tatuukiridde. Kakati ebanize. Kiba kirungi owase omuntu gw'oyagala. Kiba kirungi mwana wange. Owase omuntu akwagala. Owulira? Owase omuntu akola ki? Anjagala. N'ekirala. Abakazi bano b'olaba ndagala nnamu. Tezigwa mu lusuku. Tebagwa mu lusuku. Kati ojja kuwasa omukyala gw'olowooza nti wa. Olowooza nti omwagala ate nga gitakola ki? Kyenvudde nkugamba nti wasa omuntu akwagala. Bw'ali baadye emye olifunayo ate nawe omuntu akola ki? Gw'oyagala n'ogamba kamusembeze. Kwezi okugenda nti wagwanga ki? Munyankole. Kale katugendera awo tunalaba ekiriddako mu maaso mwana wange. Nze nkusabira mikisa. Nyanza taata. Nange mbeera nkusabira buli lunaku kubanga munaye nfudde ekyendi ate funa omuntu wasa omuntu ali mu famire inayinawo kukaki kukasente tuwasa ate famire ziri njavu nnyo zijja kumenya kiraba mwana wange famire njavu emenya buli kimu kubuka batundiregwe batundire nsi olwokuba wafumbira omuvubuka mugagga wasa mu bantu abainayinawo kukaki abasitu fumu kwegamba kyeŋŋamba balina kasente kati nga boolaba wano bannyoko gyebagendabagenda bafuuwa lubwa nga beeyagala naawe njagala ogenda owase mu famire ekoze ki abaavu bamenya mwana wange abaavu bamenya gweolaba ŋŋende mbakojja abo olaba ntawaana nnyo balina neno gyava nnyoko naffe tukola ki kakati naawe njagala ogenda oleta omukyala gy'omugje waabwe nga bakola ki nga balina. Rose, obulamu bugamba butya? Obulamu bulungi mpozi obodda. Nange bulungi. Naye ng'obadde ombuzeeko obukyayi bwaki? Naawe nno obadde obuze munnaaye. Ate nga nze mbeera wano. Ewa. Wano ewange? Nkulaba lumu na lumu. Munnange nkunyumize. Desire oyo simutegeera. Ate Desire kiki? Ayina emizeze gy'alinamu. Ayomba n'omukozi ewaka. Simanyi kye ngenda mukolera. Kati ogera mukolero tya sisitawo. Ate nange munnange binsobedde omukozi amumalako emirembe. Buli kaseera babeera mu kuyomba. Agimumalako atya? Kati yangambye bw'abanga ayoza ngoye amugamba tezitukudde. Bw'asiimuula ennyumba alinnyako n'ebisooto. Bingi. Nange Desire nsobedde. Kati ogenda mukolera ki? Kati oba mbadde nga mbwe bamuwe ssente apangise. Yeetongole. Sisitawo. Talowooza nti oyagala mwejjako lwa kuba olina ssente. Kati nze mukolere eky'omukozi amumazeeko emirembe. Coconuts on the beat. Nkolanga kadama. Ekinkozesanga kadama. Kubanga nako w'okudaga. Kati we sikole mali awa nga tenina n'obuvunanyizibwa kolanga kalogoyi n'ebimele bampa bya filiji lwebanyize ne bakuba nga n'omusala gulawo okutuuka madamu bosi emilimu ondetedo gikyawa kelanyo kumacya olabutapowa atenotasi.